abasudde okuva mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu bakedde kugenda Busunju ku kyalo Kizigo mu ggombolola y'Ekikandwa okulambula ettaka lye baagula nga bayita mu kibiina kyabwe ekibagatta. Ettaka lye baagula liwezaako obunene bwa yiika ezisoba mu 5 ng'abavuzi ba bodaboda bagenda kulifunako poloti mu nkola eya kibanja mpola. Ssentebe w'abagoba ba bodaboda n'abakulembeze ba siteegi ezimu balambudde ettaka lino ng'ekifo kino bakitumye Union Busunju Village. Olwaleero tuzze kulambula poloti zaffe abavuzi ba bodaboda okuva mu bitundu ebyenjawulo Jinja, Masaka, Kasanda, Mukono, Wakiso. Ebitundu 99 ku 10 tufiira mu mizigo. Lwaki nti obusobozi bw'okusevinga akasente okugula ettaka ozimbemu akayumbako ne bekaba ka luumu 3 ku 2 tekisoboka. Abamu tubaziika tetunnaba kutuuka baziika. Walandi Road ennyumba ye tayagalako muki tayagalako mufu naye katujje tubeereko mu bitundu ebyaffe nga we twegazaanyiza nti wano we waka waffe. Bano bagamba nti olw'enkola y'omulimu gwabwe kibazibuwalira okufuna ensimbi eziwera olw'okwekulaakulanya ne kifuuka ekizibu. Okuzimba okwo kubale kutukaluubiriza so n'okugula kwennyini poloti nga kutukwaluubiriza naye kati ssaawa zino Union kyetandise kyo kirungi. Myaka mingi nga tupangisa naye nga tolinako weekolera kati ffe mu Union olwaleero yagabula dda olw'ensonga nti tulina we tugenda okubeera nga buli muntu abeerako ne waasinzira agenda akola emirimu gye. Kijja kukendeza accidents balina stress ne pressure ey'okupangisa balina ba landlord babasuula ebweru bulijjo ne famire zaabwe. Tukuba butayimbwa emitwe tambulira kati ngaffe abakyala batunyoma notunyoma banyina okulinnya ziboda ffe netatusasula atambula n'agenda nga tetolina kyamukolera n'otambula n'ogenda. Okweyunga ku nteekateeka eno owa bodaboda alina kusooka kufuna app ya Union ku mutimbagano nga kyekisanyizo ekisookerwako olwo ne bagiganyulwamu. Kuyita okuvuga poloti mu kibanja mpola nga buli lunaku buli wiiki buli mwezi osasula okusinziira mu busobozi bwo. So kati gwa bodaboda akyayagala okubeera mu muzigo gwa fuuti 10 ku 10. Eddakiika ziri 43 ezakayita ku ssaawa emu mawulire gambuuze g'okyalaba